abantu banja bisembabule n'ebitundu ebiranyeewo baganyuddwa mu lusisira lw'ebyobulamu olwateekeddwa ekitongole kya poliisi ekikola ku byobulamu. Abantu omubadde abakadde awamu n'abavubuka bafunye obujjanjabi mu ndwadde ez'enjawulo. Sembabule Police Health Center weri era ddwaliro likolera abantu bonna. Dr. Kabandize Dennis omusawo wa police era akulira eddwaliro lya Sembabule Police Health Center yokusatu agamba nti kino bakikoze okusembeza obuweereza eri abantu ba bulijjo. No medical camp eyamba ebintu bingi naye kimu ku byo kyekino eky'okusembeza omuntu wa bulijjo ne poliisi. Abantu bangi bamanyi mu poliisi ekora yokka, ekora ebintu ekwasaganya n'amateeka, naye tubategeeza mbona bino ebya medical nabyo tubirina, ate twagala kubasaba tukolagane naamwe mujje tubere nga tubakolako kwegamba relationship yaffe nga poliisi n'omuntu wa bulijjo ebeere nungi nnyo okusinga ne kwebadde. Abantu abafunye obujjanjabi beebazza poliisi olw'okubatuusa ku buweereza obw'ebyobulamu. The police, the government here, or Murimo go to Puerto Rico from Yojanjavi. If it were to call government, Natufuna etagala, Nenga, Borizanga, civil proof. Boyogera ku police, abantu balowooza ekitongole kya government, ekikozesa erianye erisukkiridde mu kutuukiriza emirimo gyakyo. Naye olunaku olwaleero, abantu abazze ku poliisi y'e Sembabule okufuna obujjanjabi obw'obwereere bagenze basanyufu era nga beebaza poliisi olw'okubaleetera olusisira olw'ebyobulamu. Olusisira lw'ebyobulamu luno lugenda kumala ennaku bbiri era nga lutandise olunaku olwaleero ku lwokutaano nga lugenda kukomekerezebwa olunaku olw'enkya ku lw'omukaaga. Trigger TV, nze Tukamalwa Cleofa.